akayiseeko amazzi tekakirwa ejjinja erisula mu nnyanja tebalinyiga noga. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere n'esimbye Bulere kubanga ow'eŋŋombe akiika. Bino byafaayo eby'ennyumba ez'abaami ab'amasaza. Buli mwami ow'essaza ennyumba y'entongole yabanga n'erinnya ery'enkalakkalira. Naye amannya ago gagenda gafuuka kaafuma ng'ensawo ey'ekiwero egereesebwako nti bw'egwa mugga tosigaza kantu. Kakati kantandikire ku nnyumba y'ow'essaza Busiro. Ennyumba y'ow'essaza Busiro nazzikuno ng'eyitibwa Busiro Buladde. Tekyayitibwa olw'ensonga tetugoberera byafaayo. Ennyumba y'ow'essaza Buddu nazzikuno ng'eyitibwa Buddukiro. Eryo erinnya mwagenda mutandika oddizuukiza mpola kasita mwatandika oddiddaabiriza. Ennyumba y'ow'essaza Buvuma yayitibwanga Buvuma Butudde, naye nayo sikyawulira bw'eyitibwa. Ennyumba y'ow'essaza Bulemeezi Kangaawo yayitibwanga Kasukko Omumiro, eyo nayo sikyawulira bw'eyitibwa. Kale olw'okuba nti sijja kumala budde bungi, kansembyeyo n'ennyumba y'ow'essaza Singo Mukwenda yayitibwanga Matutuma. Eyo bannassinga abamu bagimanyi, naye ng'abagimanyi beebo abali myaka abavubuka gye bayita egy'akawungeezi abagenda okufanga era be bagimanyi, abaliddawo tetulowooza nti baligimanya. Nze Kanoonya Juma mukkirize ntumireko ko Reverend Father Ben Lutaya Nsibambi e Bungereza, ntumireko Kawembo omusamizi omute e Bungereza we UK. Bane mwebale nnyo okubeera nga mungoberera. Neggwa yonna ayagala okwagira enteekateeka zino, teekamu amaanyi kuvaano kudda wali kutufunirayo amafuta agatuuka mu bifo eby'enjawulo. Oyita kasalaba 256 757 6679, oba oyinza okuyita kasalaba 256 7 8 4 2 2. Tunaddamu.